katikiro Charles Peter Mayiga atuse ku kampuni ya Vision Group ku saa 3 zennyini ng'awerekeddwa ku Minisita Moli era omwogezi w'Obwakabaka Dennis Walusimbi ne Minisita w'okunoonyeza Sylvia Maziwa Kitima Mazina n'okukwatibwa kw'embooto omu. Nizidwa sente w'olukiiko olufuga Vision Group etwalabukedde famire David Sebabi omukunganya w'okuntiko Barbara Kaija akulira empapula z'ennimi Nancy Geoffrey Kulubya n'abalanyi ng'akwasiddwa ekimuli omusomi wa Katale Konfofo Sanyu Robina Mweruka. Katikiro ng'akulembeddwa omukulu mu Vision Group ageze mu kifo ekyateekeddwa n'atongoza ekitabo ekitumidde ekitiibwa kya Buganda ebyafaayo by'Obwakabaka okumala emyaka 8 nga tannakitongoza yakuliddemu okukunganya ekitabo kino Margaret Nankyi ng'ayiseyise mu biyitiddwa mu kutuuka okumaliza ekitabo kino. Kaba ku biba ekyapa omuntu w'ennaku 10 tuba tukamaze ko mukama waffe akulira empapula ezowandiikibwa mu nnimi ennansi Mwami Geoffrey Kulubya nti mufo ky'ekkumi mbawadde 8 n'akyukira omukugu waffe mukutona abamu gwe bayita designer namugaba weetaaga ennaku mmeka okulanga akatabo kano okamala. David Sebabi ayitidde mu katikkiro emirimu egikolebwa Vision Group era ne yeeyama okugenda mu maaso n'omukwano wakati wa Vision Group ne Buganda okukubamu ekitabo abaliwo abaana n'abazzukulu kye banaasoma okwongera okutegeera obuvo n'obubuto bwa Luganda olwo tulyoke tuyimbe nti ekitiibwa kya Buganda kyava dda Gaddala kye tuyimba tukitegeera era tusobole kukirwanirira. Nga tannatongoza ekitabo Katikkiro atwebazizza olw'omulimu guno gwayogeddeko ngwe ku byafaayo ebinaayamba abaliwo n'abalijja okumanya ebyafaayo ebya Buganda. Mubukedde mu New Vision ne ku mawulire natuma kulu mpundu ono Dickson Kulumba naye amawulire yagatuuse wamwami waluŋŋama nti mugatali konfu muleke tuteeka eri ewasemba kubanga abantu bibaagala naye agenda akyusa mu kulaba n'obugakiika mu bwongereko mmwe mufunamu I'm telling you mmwe mufunamu. Ayongedde okutebaza olw'okwenyigira mu kuzza amazzi n'okulaakulanya Obuganda nga tuyita mawulire ge tuwandiika. Mbeebaza ennyaniriza gye munnyanirizaamu mumpadde ekiti egamba ndi mu bantu ddala abange singa saali munnamateeka zendoza nandibadde munnamawulire naye ate nga ndi munnabyafaayo njagala nnyo ebyafaayo kubanga obutamanya byafaayo kye kitukosa ensobi nnyingi ze tukola mu mirimu gye tukola ne mu bukulembeze. Kirungi nnyo okumanya ebyafaayo ekyo kiyamba okutegeera we muli ate kibawa ekkubo limukwata nga mugenda mu maaso libeere eddungi olw'obulungi bw'abantu bonna. N'olwekyo kino kye mukoze kirungi nnyo era mbeebaza. Oluvannyuma atongoza ekitabo era naawe bwakopi bbiri ng'emu yenendala gitwalire Ssaabasajja asiime ng'ekirabo okuva mu Vision Group. Nankinga oli w'amaanyi weebale nnyo. Katikkiro oluvannyuma alambudde ebifo eby'enjawulo omuli Bukedde Famu y'Embuutikize gy'ayogeredde eri Obuganda n'ategeeza nti leediyo gy'asoose okwogererako mu kyafuuka Katikkiro. Oluvuddawo n'alambula ekyuma ekikuba empapula ekiri ku mutindo gw'ensi yonna ssaako n'ensituli za Bukedde TV n'asiibula. Era nkunkya ya leero atongozza akatabo ekitiibwa kya Buganda.